zigenze okuwera sawe mwe yokumachanga polisi yebunguli ya makagomba kwa Kampala Central. Muhammad Nsereko kasangibwe Kampala mukado kuliana Old Kampala Primary School okusinzira ku Nsereko polisi ya makage yagetode ku saa 10 ezekiro bwe bamukonkonyi nga bagamanda alikobya ino kunyunyira ku kitebe kya Special Investigation Unit ekireka polisi ya Uganda jeti ekiro makagange okunsaba ngende ku CID. Nzina gambia teche naga ya nchidamu. Sikiri zamu bivayo gede, ndivivya tanebanda. Sichi tufu. Nebanda tanywa mwenge. Abade tanywa anjaga. Bia kumujwe tekako kwa gara kukakanya chiti wache. Nsereko wabade itagiwa bekubia nyira polisi mbio kumambantu omuliro. Kubio kuziko mbaka sinina Nebanda butale jionako uleguro. Echa video kuna haba kungubazo kule mesumio kasa ministro kusato. Alhaji Moses alio kuwayo baka waka menti. Nsereko yesi video mundamu nyumba ye. Elaichi sumuzo na chisamu mpale yoro haba sirika inabatuze. Naba ingiliza mtayimwa. Mubazo kumulaba kubadeko. Nechitawi hajabulu nsereko. Abenganda ze. Abako ba parliament wamuna wakisibe. Mkusoka nsereko alikubia tegeza amuli enti polisi okumkwata. Yani soso kuwanikila speaker wa parliament beka kadago nalio kagenda kuchitebe chabambego kupa kubia avozibwa wababuli le wabakani wabatumye elia wabagambi wagende banguati banguari kusia hidi baina vivambuza na inga techili official nono mbaka wa parliament wamubuza batia wawandikila speaker wa parliament na kuo rukusa zisina jienda gawendi wana hawa ino rukusa barulete Nsereko kwogera ebyo nga waliwo abasirikale batono ddala. Kyokka oluvannyuma abasirikale abayunguddwa era abantu abadde bakunganidde mu lujja lwa Nsereko ne bafuumulwa. Abantu abalala abadde wabweru poliisi batu tebalinnya okubalira bannamawulire era engudu n'esalako. Poliisi eyingiza emmotoka zaayo mu kikomera kya Nsereko era amu ku babaka ba palamenti bayongedde okwesumba okubalira minisitule y'ebyobusuubuzi ya Meriya Kyambadde era nga nono aliko by'ategeeza amawulire. Nange mbagambye lwaki mukozesa amaanyi? Sina maanyi. Omuntu aba mwetaaga mumubuulire. Kiki kyakoze? Oliver Lisa was CBM Kumi, Omubaka wa Solid Municipality Captain Mike Mukulazina Boya Nsereko, Ilana Kiliza Mirembo Kufulu Magende, Abeko Byabuzibwa. Nazze wano okuteesa ne Honorable Mohammed Nsereko, ne ba polisi, okulabira ddala nti no tetuyita kufujo oba okukozesa amaanyi omukwata. Era wetu tuuse kakati tusobola zigonjola ne tukkiriziganya nti nno Honorable Mohammed Nsereko akkiriza ogenda mu polisi okuwandika statement. Omusango bwe bamuwadde mu kiwandiko mu luzungu bagiyita incitement. Polisi enyinyidde bwetu kukwatibwa kwa Nsereko. Tewali amenye ennyumba ya Honorable Nsereko mubadde mugamba ku radios mwayogedde ngu polisi ekedde ku macya neyingira ennyumba n'ezimenya naye si kituufu tubadde wano kuva ku macya. Tewali amenye ennyumba ya Honorable buli kimu kiri bulungi tumufunye tugenda naye ku SIU akole statement. Oluvannyuma Nsereko atwaliddwa ku kitebe kya Special Investigation Unit ekireka wakati mu kwerinda okw'amaanyi wabula nga waliwo amu ku bawagisi be baali batandikiriza okukola efujjo ombadde n'abookeza ebipiira era nga poliisi ebizikizza. Omubaka twamulonda oyo omubaka twamulonda ate omubaka waffe looya w'omuntu tebasaba mugaana kabeerewa kabeerewa tovuna ne batuba tugenze luzira oba oba ku poliisi tewaliwo bwe batugana kuyingira naye wano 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 okwetooloola amaka ga kliyanti waffe ne batugana okuyisaawo emmotoka ne batugana n'okuyingira. Bwega Ibrahim yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.